Abantu abenjawulo beeye ku kyalo njerere ekisangibwa mu ggombolola y'e Goma mu disitulikiti y'e Mukono okwetaba okuddiwayo omubaka wa gavumenti mu disitulikiti y'e Mukono Hajjat Fatuma Ndisaba Nabitaka mu kumukulisaayo okuva mu lugendo olutukuvu lw'e Makka. Mukolo guno Sheikh Nur Kakandi weyenyamidoro abakyala bafuna ebifo ebinene ne batandika okulengeza abasajja baabwe ne yeebaza Ndisaba okusigala ng'akyali muwuliza eribba nga wadde alina ekifo ekinene mu gavumenti. Agala n'obukulembeze n'okuuma obufumbo Senya akwekuye nnyo bannanga obufumbo ebyobufuzi batulyawo. Akiikiridde omulabirizi w'e Mukono Reverend Edward Muyomba yasabye Ndisaba okwongera amaanyi okulwanira ettaka ly'ekkanisa eri abaagala okulinyaga. Ogwaffe gwa kusaba era tusaba naye Katonda akubeera oyimirire abantu baleme kumalawo bintu bitali byabwe. Ono era amwebazizza olw'okulwanyisa ekittabantu ekyali kikudde ejjembe mu disitulikiti eno. Twagala okwebaza mu kiseera kyo nga RDC wakakanya obubbi n'effujjo mu Mukono muno kubanga effujjo libaddemu ng'abannamukono naye bwe wajja tulaba wakyaliwo akalembeze era kizibu okulya tigundi bakubidde wali ne bamuta. Ye Hajjat Ndisaba Fatuma Nabitaka annyonnyodde olugendo lwe olw'okulamaga engeri gye lwamuyisaamu. Nono hawa jalalu dini ne Hajjat Nakayisa nga batugamba osomeddwa n'ogamba ya Allah nekisa yakaba nange kinyabazi netusomeddwa ze baatuba olubala bufa bakatuliki abazaale bukatuliki nanga natusaasira. Ono minisita w'ensonga za pulezidenti Mmire Babirye Babalanda walabulidde abantu b'e Mukono okukomya okuyisa amaaso mu minisita w'ensonga za Kampala Hajjat Minsa Kabanda nga bw'atalina kunyega ku nsonga ez'ebitundu ebirala. Naye ulilolondemu okubeera minisita oba minisita wa Uganda yonna ekitundu pulezidenti ky'akolamu nawe minisita ky'olina okukolamu. Babalanda alabudde abawagizi wamu n'abakulembeze mu kibiina kya NRM okukomya enkwe ze balina nga kino kye kibaviiriddeko n'okukola obubi mu kalulu mu kitundu kino. Yeewuunye nnyo Mukono okuba nti yeeyina NRM obutundutundu obunene obukyasinza obunene mu Mukono amazima genjiri bannamukono muli ba NRM naye ddala kikikyo naye lwaki tubeera n'emitima ebiddugavu. Jessica Nakavuma, Delta TV, Amasukuru.